Mugamba mutya mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Genda maaso n'ogyegattako naddala ggwe atannaba gyegatteko nga bwe nabasuubiza nti mujja kuba mulaba bingi, muyiga bingi ebibakwatako naddala ebyo bigenda okuyamba obulamu bwammwe wamu n'obulamu bwa bulijjo. Sooka weegatte ku channel yaffe nyinga Kettle Jjako osobola ogyegattako gwe atannaba gyegattako. Ekirala kyenkusaba kusaba likinga video ekijja kuba kirungi nnyo. Kati olunaku olwaleero kye mbaleetedde ebyo ebijjako enziro ku sefuliya oba ku binika. Ebijjako enziro zigendako ng'obadde ofumbidde ku kyoto oba ng'ofumbidde ku bintu ebyenjawulo oba sitoovu nga entambi ziri waggulu nnyo zitera okuleeta omukka ne gukwata ku sefuliya oba ku binika. Kati ngenda balaga ebyo ebigenda okuggyako enziro ezo ezigendako ng'ofumbidde ku kyoto oba ku kintu ekyenjawulo. Kati okusookera ddala olaba ebinika yiiyo nagifumbiddeko ku kyoto. Nti mbadde ntera ogifumbira ku kyoto nekwatako omukka ogwo gw'olaba ne gufuukamu enziro yonna n'eguba ogiraba ndowooza. Kati ebigenda otuyamba ekyo ky'olabye sabbuuni owa white star ndowooza mumutegeera bulungi oyo. Sabbuuni oyo mulungi nnyo wamu n'evvu eribeera wansi w'essigiri bye tugenda okukozesa tugenda kuba tubiraba. Kati njagala ofune ekintu oba ofuna bbaafu oba ofuna kisefuliya nneneko ogifune ogiteekemu amazzi nga bwolabwe bwe ngataddemu. Nze nafunye ebbaafu. Ebbaafu ojja kumbuuza ye ebbaafu eyoza engoye ate ogyolezaamu oti ebintu. Ebiseera ebisinga ekintu gw'okifuula ekyo kikigenda okukola. Okitegeera osobola okugula ebbaafu n'ogyolezaamu engoye, osobola okugula ebbaafu n'ogikoleramu emirimu emirala oba n'oyolezaamu ebintu oba n'okoleramu emirimu gy'oyagadde. Just ekintu gw'okifuula ekyo kye kigenda okukola naddala kati ng'ebbaafu ng'ezo. Ebbaafu naye ba plastic ekya bulijjo nga bw'olaba akataasa nga bw'olaba ekintu ekya bulijjo gw'osalawo ky'ogikozesa. Kati nze nfunye ebbaafu nga bw'ogiraba kuba gyenjolezaamu ebintu ebiseera ebisinga nagifuula ya bintu nga nakagigula. Kakati eryolala liyitibwa evvu. Evvu ndowooza mulitegeera evvu. Tumala evvu eryo nga bw'oliraba tufuna ne sabbuuni oli gwe nkulaze wa white star oyo. Alimu mulungi nnyo, alimu ebirungo sabbuuni oyo bisobola okugambako ebisobola okuyamba ebiyamba okuggyeko ku kintu. Sabbuuni oyo w'amaanyi nnyo oyo wa white star. Alimu okugeza ng'enniimu nga nabagamba nti enniimu eyo nnungi nnyo. Enniimu sabbuuni oyo bamusaamu enniimu. Nabagamba nti bw'oba ogula sabbuuni ng'ogula ekintu ekya bulijjo sooka osomeko olabe kye ngenda okunaaba mulimu kirungo ki, kigenda kunnyamba ki, okitegeera. Kati sabbuuni oyo gw'olaba naye nja kuba mbalaga sabbuuni owa buli kika. Njagezaako mukuŋŋaanya mugule mubalage. Buli sabbuuni alina omugaso gw'ayamba ku mubiri gwo lwakuba mwe temubigenderera. Kati sabbuuni oyo owa sita mulungi nnyo. Ofuna evvu lyo nga bw'oliraba evvu bw'otyo bw'oliraba bw'otyo okozeemu bw'otyo mu vvu. Evvu nkugambye evvu libeera wansi w'essigiri ng'omaze okufumba. Kati evvu eribeera wansi eryo libayita evvu oba mu kyoto ebyolaba ebisigalamu mu kyoto eribayita evvu. Kati bw'olifuna sooka oteeke bulungi sabbuuni ofune n'akakuuta. Akakuuta kyetaaga ofuna akadeeya. Akadeeya ndowooza okategeera bulungi akadeeya obudeeya. Salako akatundu kakuuta bulungi nnyo akantu ako. Kati w'okamala kasiigemu sabbuuni nga bw'olabye sabbuuni anoge bulungi. Bw'omala okoze mu vvu eryo oba oyiweko evvu ku kintu ky'ogenda okukuutako enziro, okitegeera. Kuba kati nze nakuusa binika nga bw'ogiraba. Kati evvu eryo liyiweeko oba olikozeemu nga bw'okuuta, kozaamu nga bw'okuuta nga bw'ogenda okulaba nga nkikola, okitegeera. Olaba bw'otyo ekwata evvu oliriweeko bw'otyo nga bw'olaba bwe ndi mu ddiyiwako oba okozeemu bw'otyo kye bayita okukoza. Oyiweko n'otuzzi kuli ku binika, okitegeera. Oyiweko otuzzi bw'otyo omale okuute. Ligenda kugenda bulungi nnyo. Ezo enziro zigenda kuvaako bulungi n'oba ogifumbiddeko okumala ebbanga. Evvu ly'amaanyi nnyo kasooka gattako sabbuuni oyo. Okitegeera. Sabbuuni oyo wa white naye mulungi atukuza ekintu, okitegeera. Ndowooza katulaba wenkuuseeko wensookedde. Olaba engeri gye wafaananyeemu. Njagala nnyo balaga ebintu ebigenda obbayamba nga kintu kyangu nnyo. Naddala gwali mu kibuga
ogirabe engeri Binika gyefaanana ne wansi ngenda kukuutayo bulungi nnyo watukule okitegeera gwali mu kibuga njagala nnyo oyige ebyo ebigenda okuyamba mu bwangu bw'ekitalo nga togenze kugula bamuyita sitiiru nga togenze kugula sitiiru ku dduuka okozese evvu ekintu kitukule bulungi nnyo Binika ng'eyo oba essefuliya ekutteko enziro engeri gy'ogijjako yeeyo funa evvu ofune ne sabbuuni wo bulungi nnyo oyo wa white otandika okkuuta bigenda kwanguwa mu bwangu bw'ekitalo nga totawaanye na kutawaana ogenda kugiraba engeri gyetukuddemu njikuuse bulungi nnyo ne njikuuta ne wansi weetuulira yonna nkuuseeyo ekitegeera nkozesezza vvu ne nkozesa ne sabbuuni wa white star okitegeera bigenda kuyamba bulungi nnyo nkugambye bikuuta ekintu kyofumbidde ku kyoto ekintu kyotadde ku kyoto essefuliya Binika ng'ogitadde ku kyoto ng'oyagolaba egenzeeko enziro n'ekusobera neba jjukira ekiro kigenzeeko enziro kiba kikyafuwaza ebintu ebirala okiwummuza waggulu ku siigi nga waddu wasigalawo enziro kati ogikuutako bwotyo bw'olina ogikuutako ofuna evvu nkugambye libeera wansi w'essigiri ng'omaze ogifumbiramu kati ebyo bisigala wansi bigenda kukuutira bulungi nnyo essefuliya oba Binika etereere kati eyo Binika ndowooza ogiraba nga bw'obadde ogiraba ebadde efaanana yiye etukudde bulungi nnyo wansi njikuuse neggweerako ddala bulungi ate nga siruddeewo nkikoze mu bwangu okitegeera ndaba nnyo nga waliwo yansindikidde komenti ku YouTube nga nti ate Binika oba kale ekintu ekiriko enziro tuziggyako tutya kati njagadde nkikulage mu bwangu sirudde nawo kiikyo okirabye ndowooza just ofuna evvu n'ofuna ne sabbuuni n'ofuna n'akakuuta akakadeeya obudeeya k'osalako bulungi n'ofunako akatundu n'otandika okukuuta ng'okoza mu vvu bw'okuuta ku Binika okoza ku vvu bw'okuuta ku ssefuliya eriko enziro zigenda kuvaako bulungi nnyo n'okwewuunya weewuunya etukule bulungi nnyo nga bw'ogiraba kati ogiraba eyo ng'eteredde bulungi yeenyiridde ogiraba ndowooza byebyo njagala nnyo muyige ebintu ebigenda okuyamba njagala opulayinga ekintu ng'ekyo otwale ddatawo kwegamba obeere ng'oyizeemu okitegeera nkyagala nnyo kakati waliwo abantu abalala badde baŋŋamba nti oba siraba komenti mbeera nziraba era nzitunuulira nnyo lwakuba ziba mpitirivu aye nemba nga sisobola kubaddamu nze sisobola komentinga nze nannyini kyano oba sisobola kuba komentinga kubaddamu naye mbeera nziraba okitegeera gwabeera ayagala okumbuuza ekintu kirungi nojja ku Facebook nagibagamba eyitibwa kyayiti gyeri page ekirala alina WhatsApp namba ojja ku WhatsApp namba n'ombuulira ky'oyagala okumbuulira tewali buzibu nja kuba nkuddamu okitegeera WhatsApp namba gyeri ku video ngenda giteekayo nnyo nja giteeka ku video enaddako kuba eno sala giteekako nja giteeka ku video enaddako okitegeera WhatsApp namba gwensindikira message ombuulire ky'oyagala okumbuulira okwo ku YouTube sijja kulimba sisobola kuddiramu okwo jangu ku WhatsApp nja kuddamu tewali buzibu mbalaba nnyo mwenna olwo n'abaagala obbatumira nja bbatumira temufaayo mbalaba mwebale ku pulayinga bintu byaffe mbaagala nnyo mubeere bulungi